was at Tapunya Kavan, your below home to send Sambia, rather to a family with his house. Mopari was yet Aduka mu miaka haji mwali teyandi agadde tunula mu kaburi ya mwana we kubanga abasaba mwana ya bakimukolera haji kimukoze bubi era kya kusomozebwa ndi kubana be yafira mu lutalo olwaleta government yena tena ona mugaseko esinga okubeera ekyokusomozebwa omwana ono yafuna accident nga yamaanyi ate drone bwe yajja omwana yali mu kagaali bamuyola buyozi ne bamukuba ensambaggereza amaanyi nnyo n'abeera mu ddwaddo nga tafuna nabira mukomera atafuna bujjanjabi teri amanyi mayitirege nikimuletera n'okukosebwa kubanga nabyali ayogera ku mirembe gy'ekinaana kati bali tuzaawo omwana we nze inadduli akaddiye omwana abadde addawo